Kiva ku ki omuntu okubeera nga yeebase naddala ng'otulo twakakutwala okugulu ne kusamba, n'ozuukuka ng'owulira okugulu kusambye nga kusambye kwokka, oba n'owulira omubiri gwonna nga gwenyeenya. Kaakati omwami abuuzizza ekibuuzo kino yeddira Ngeye era nga muzzukulu wa Kasujja e Busujja. Akati nja kwanukula bwe nti, ekitundutundu ky'okubeera ng'otulo tukutwaliriza, okugulu ne kusamba omulundi gumu oba n'owulira ng'omubiri gwenyenyezza omulundi gumu, ekitundutundu ekyo kitudde mu kitundu kya muzimu. Era ekkowe eryo ligwira ddala mu bantu abeera nga yeebase ku buliri, ekintu ne kijja ne kimunyigira ku buliri n'ayaayaana ng'alina ne gw'asula naye naye nga gw'asula naye tawulira by'ayogera, n'ayagala n'okkuba enduulu oluusi n'agikuba naye ng'ate amulinaanye tagiwulira. Ekintu kikunyigira ku buliri ne kikukwatirako n'oyaayaana naye nga kikukutte amavumbavumba. Ogwo nno guba muzimu, okitegedde? Oyinza okuba nga weebase mu buliri ng'amagulu gaweseemu ne gasamba omulundi gumu ne geegolola, era ogwo muzimu. Okitegedde? Kati omuzimu oguba gukwambadde gukuteeka mu ffoomu gye gubeeramu eri ebuziizi oba ku lukuusi nti oba sikeretoni oba omufu aba yeegolodde nga gye yakalambalira. Kati ate ggwe ne weebakanga ng'amagulu ogafunyizzaamu, ate nga jjajjaawo oyo bw'ajja ayagala akwegololeremu. Era kasita akwambala bw'ati ogenda okulaba ogenda okulaba nga weebaka kya bugazi oba nga weegolola. Abantu abeebaka ekyobugazi oluusi yeebaka yeebase oluusi kagongo oba nga yeebase bulungi, agenda okusimuka nga yeebase kya bugazi. Eyo gyonna mizimu, okitegedde? Kale nno ogwo omuzimu gubanja, ogwo omuzimu guba guzze mu nnyama yaagwo. Emizimu ebiseera ebisinga tusula nagyo era gisula mu mayumba gaffe. Enno sibyerabidde naye era nsuubira aba ategedde, aba ategedde, aba ategedde. Omuzimu ogwo gubeera gukubanja, naye ndowooza otegedde, bye nkuzzeemu oteekwa okuba obitegedde. Ssebo eyeddira Engeye, weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Mwattu nno otulo otulo tumanyi okunfuga, olala sirikolera ensobi mu audio, kati era tubadde tunfuze wano mu kkomekkereza. Ate ogenda okuzuukuka ng'owulira ebigambo ebimu tobyatula n'ogamba oba ate njogedde biki, nga naawe by'oyogedde obadde tobi, kati bino ebisembyeyo wano sibiwulidde ate nga nze mbadde mbyogera. Ojja n'obeera ng'osomesa audio ate eno oli mu bubaka. Kati oba nkole ntya? Okitegedde? Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.